What is it that you cannot forget in your life? Who is that one that made you go through that? I have testimonies. You prayed for me, I got a man and married him. Ekyengenda ojulira omusumba nkwebaza neyanza kulw'essaala zo. I thank you for your prayers. Kubanga nazaala wange abadde agamba ayagala nfe nga nzaala. Naye Mukama anyambye nenzaala omwana anafa nze nensigala nga ndi mulamu. Kataawe ekirala musumba. Omwana bwe yamala okufa ne mutwala ewaffe ne tuziika buli kimu n'enkikola. Bwe naamala omusumba esimu omusajja n'agijjako ebiro 3. Era yakamala kunzirukako okuva mu kyalo n'ajja ne Kampala. N'ajja wano nga nkaaba musumba. Nkyali bubi nga nkaaba. N'akava ewaka lwali Lwokuna. Nentuuka wano Lwokutaano. Natuddawo nga tusaba. Nendaba esimu omusajja anankubira. Kata omusumba njagala onsabire. Nga mpulira ekintu kingamba. Oba njagala oba saagala. Genda kugenda wa maama we mwetondera ate nze sirina kye namukola musumba. Kati yakubidde ng'agamba ki? So what did he say when he called? Jo n'atuuka eno e Kampala. Nemugamba jangu twetondere maama wo. Saagala kudda awaka. Genda nve Kampala bantwale nga ndi maiti saagala kudda mu maaso ga maama wange. Simanyi musumba we ekiriwo. Kati omusajja agamba ki? So what does the man tell Omusajja you? ngamba talina kye yakola. Nze kulowooza kwange ndowooza eri kye nasooka. Kati eby'okuddingana tabyagala. So he doesn't want you to Tuli get back. kati musumba. Ene e Kampala. Nze nve mu kyalo nenje ne Kampala. Kampala abeera ne sister we. She stays with her sister. Kati ki ky'oyagala? So what do you want? Musumba njagala Mukama anyambe. I want the Lord to help me. Ekisooka njagala Mukama ampe omwana. Kubanga gwe njagala okwagala. Genda Mukama akuwezadde n'ebisigadde God gives you byonna. the child and the rest. What is it that you cannot forget in your life? Najja wano mwezi gw'omunaana nga I came here in buli the wamu 8th month. ntambudde sitaani yeekweka. Naye bwe natuuka mu kanisa eno. Okirongoozangako n'ogamba nga neeyonoonera. Omukiga agamba ayogera kituufu. Omukiga ayogera kituufu. Takwekereza. Direct thing. Embwa giyita mbwa. Embwa agiyita mbwa, embuzi agiyita mbuzi. Genda kale yogera ky'oyagala. Kakati bwe natuuka wano mwezi gw'omunaana. When I reached here the 8th month, Nentandika okusaba ne bba wange. I started praying with my Ekintu kyali brother. kintukasa wa 6 n'endakiika 38. Something was Kyajja nga strangling me. kigenda. Orweguro bwe kyakomyewo orweguro nengamba kideeyo gye kyava. I said, let it Naye go bba back. wange yandeka mu njugo. Nze gwe mulaba amaze okundyako buli kimu sifumbirwangako omusajja n'omu. Buli musajja buli mwana abaana nyina abaana babiri buli mwana ayina taata we. Ono ye simuzaalangako naye yadduse budusi. Simanyi ekyamudusiza. Naye Mukama nsaba okunsabira mbaze kuwonya ekizibu ekyo. Genda byonna Mukama bizzeeyo gye byava. God the Lord takes everything Mu linnya lya back Yesu Kristo where it came Omunnazaaleesi. from in the Christ. What is it that you cannot forget in your life? Nze musumba obujulizi bwengenda okuwa mbadde njagala nakulinda oba buweze mwaka nzije nga neetisse. Bannange najja wano nga nkaaba ndowooza mwenanga mundaba abaweereza nga ntambuza na bigere ngobeddwa mu kifo kyange olw'abantu olw'eddogo. Naye musumba nenzija mu kansolingi n'oŋŋamba mala wiiki okomewo n'enkomawo n'entambula omuyaga gwonna ogwatulumba n'eŋŋumira mu lyato. Nenzijanga lumu nensaba naye 2017 we watugamba okunywa cyayi buli muntu abeemu kyatandika. So wali waŋŋamba nti ddayo mu kifo kyo musumba namala emyaka 2 ekifo naddamu nga temuli muntu nenzirawo nenkola nakati sikyatambuza bigere okujja wano wabula juzi twatabuka ne baganda bange nenzija ku Sunday nga mama wange afudde nasooka kwogera naye ne mugamba maama kansabeyo essaawa emu ku kyaki nzije nkulabe. Mama ne wabawo muganda wange yamuleeta mwana wa muganda wange najja naŋŋamba nti maama afudde.
nadduka misinde nenzija wano nensaba nendyoka nzirayo. Baganda bange abamu bwe twali tutabuse nkyebaliza Mukama twaddiŋŋana. Bannaye mugumire mu lyato sala ya wano teriyimba. Musumba nsaba osabireko ku bantu abamperekerako bakasitoma bange ne bamperekerako ne baba bagumu ne baba ku sayidi yange. Osabire ne maama wange Mukama muwe ekiwumula eky'emirembe. Nange onsabire ŋŋumire mu lyato kuba buli kimu kinnumbye naye ŋŋumidde mu lyato. God bless you. Mukama kuwa mukisa. God bless you, my daughter. What is it that you cannot forget in your life? I'm Annette. I thank God for our TV getting back on air. For these people who shout that Pastor Iga just make fake us. I thank God because I didn't know that I could buy a plot in Kampala. Kubanga ebizibu bingi nnyo bye mbaddemu naye neebaza nnyo Mukama entalo z'alwanye nnyingi. I've been in a lot of problems but the Lord has fought for me. Neebaza Mukama olw'entalo z'alwana mu kkanisa muno. I thank God for fighting us in this church. Kubanga eyo gye nkolera bagamba kyaki yammwe egenda kugira ne ŋŋamba ffe Katonda owaffe w'amaanyi ate tazannyirwako. But I told them the Lord is great and he's never played around. TV bwe yazzeeko nabagambye eti Katonda owaffe nabagamba ye tazannyirwako. Ffe abamutegeera tumutegeera ebyamagero bingi bye tufunye. Miracles are being happening. Ne mbagamba nti nze nagula poloti mu kkanisa era ekyamagero ekyo nakijja mu miti. I told them that I got a miracle from the trees that I took. Gabawoza emiti majiini era emiti eyo gy'osomboola. The trees are spirits. What? Mbugigenda kusala ne mbagamba mmwe bye mwogera temubitegeera naye neebaza Mukama. I thank the Lord. Kubanga w'amaanyi. Musumba neebaza olw'essaala zo era nsaba Musumba. I request. Nebino ebibanja ebyasigala nabyo bifuna bigula nsobola ozimba. God bless you. Mukama akuwa mukisa. God bless you, my daughter. Akuwa mukisa muwala wa. What is it that you cannot forget in your life? Neebaza Mukama ndi wiiki eri ewedde twali twakyankalanamu n'omwami wange. I thank God because I got me kubeera nga nsabira wanambo wano ffe tusinza mizimu asabirewo ye was tent. Kati nali ndi wano. I was here. Juzi lwe twanywa juice when he took the juice gundi twali tulina engoko kati akakoko kamu kajja nikafa n'angamba oyo juice gwonywa ya soyo engoko n'ingamba ogambye eki juice gwenywedde asatya engoko juice nze namunywedde si ngoko yamunywedde n'ingamba ngenda kuvira kubanga nkukoyo kubeera ng'onyombesa mbu lwakuba nsabira wa Pastor Iga sigo wandagira wa Pastor Iga nze kenyini nze nagenda nineetwalayo ninvaayo ninzija wano nali simanyi newowe ngenda kusula nali ndi awo nimusangawo wabweru gasabise eweddemu namusanga wabweru nambuuza naye gwe kikyosazeewo ddala togenda kuddayo waka ova ewa Pastor Iga nze nimugamba ssebo bw'oba njagala ndeka nsabire nga wa Pastor Iga bw'oba tomukiririza musabire w'omusumba we nange nga nsabire w'omusumba wange nangamba tugende waka bwe yanzizayo waka nga simanyi kiki kyasazeewo bwe twatuka waka lwali lwa Sande kati ku Mande nagenda nakola bwe yakomawo namba sente nangamba genda nze sigenda kolagana n'abantu abasabire ewa Pastor Iga kubanga musinza mizimu ningamba bw'oba kyekyo nange ngenda kubanga nze sigenda kwagala omusajja ng'avumirira omusumba wange ningenda kati ningenda nipangisa enyumba musumba nga bw'omanyi entandikwa tebera nungi nsula wasi ninonyawo omulimu ningufuna nali ndi awo mbola kati ku Sande twava wano watusibula enkuba netonya ningenda waka kati nazukuka saawa ezijjukira nyina omulimu nyina okukola nagenda kutuka ku mulimu ng'omulimu bawadde omukozi omulala nze tibakyanjagala bafunye omukozi omulala ningamba kati ngenda kola ntya sikyalina mulimu nintambula ninoonya omulimu kati gulabika nga n'ekyokulya kyennyini sikirina simanyi nekyengenda kulya lwaggulu kati nali ndi awo
nga nyina line nava ine line yange naye nga abagisala sirina simu kumbi nava ine line y'omwami wange naleta line y'omwami wange nasigaze yange musimu ye we naleta iye nze nali ndowooza oba erinnya lye yalisangula ku line yange nze nga manyi line yange sikyalinako namba ye kati nali ndi awo ninfuna nyamba nagamba ngenda kufunira omulimu kwata leta line yo tugiteke musimu yange nali nakagiteekamu omwami wange nankubira nambuza oli luddawa nimugamba ndi bwayise nagamba njagala kulaba kubanga olina line yange nali ndi awo najja nagamba nzize kunoona kale ngenda kukkiriza osabenga buli lwa Sunday kyo nkyebaliza Mukama. What is it that you cannot forget in your life? Oh, ew, when I see you, I feel like over what have I seen? Let me please kneel down. Thank you. May the Lord who anointed you, He helped your Lord. I was badly off. The house that I entered had things to wrong with me. Yet I paid 77,000. I lose money. I even got those strangling things. Everyone could just look at me. I thank ABS for coming back. I couldn't see you. Whoever sees you says everyone says don't go there. If you go there, you're dead. He's a ghost. Illuminati. But Pastor, thank you very much. When I came here in counseling, I got a ring. Pastor, I told you some things are detoothing me from the head. You told me go and get a ring. They did not come back. God bless you. God the Lord does mighty things. What is it that you cannot forget in your life? Praise God, brethren. Najja waneeno nga ndi lubuto lw'ono omwana nga ntambudde buli wamu kuba baali baalunsibirako. I came here when I'm ntambula n'ennywa emmumbwa ne ngenda mu bapasita ne ngenda awantu wangi ng'olubuto lwagumu omwaka mulamba n'ekitundu. It had spent 1 year when I was pregnant. Omwaka gumu n'ekitundu. Mwaka gumu n'ekitundu. Ng'oli lubuto. You're pregnant for 1.5 mu ddwaliro nga balulaba. Nga mu ddwaliro ogenda bagamba balaba bizimba. They could tell me they are seeing tumors, not a child. I'll move to everywhere. Nengende wapa nenjija waneeno pastor igana ansabira nampa empete eno. Nangamba genda munaku 5 empete eyo bere ng'ogiteeka ku lubuto. Munaku 5 ojja kuba ozadde. Bannaye nazaala era omwana y'ono. Mutulage bulungi. Show us the baby. Hey. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Show us clearly. We want to see the baby. Oh. Hallelujah. Ate yafananye kitaawe. Banayo mwana yafananye kitaawe. Si ntunula. The girl really resembles the father. Kozi tanatambula. Maso mwana akyali muto tanatambula. Kyukira mumugenda nti tozanyisa empeta. Mwaka gumu n'ekitundu. 1.5 years. Mwaka gumu n'ekitundu nga wengenda musikani bangamba balaba bizimba tebalaba mwana. Buli alina olubuto nga lwabula tugenda kulabika mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. What is it that you cannot forget in your life? Musumba Yesu yebazibwe. Praise Jesus. Banange najja wano olunaku lwakutaano. I came here on Friday. Bandi wakwetuga. I wanted to strangle myself. Omusajja yansuula mu nju. The man had deserted me in the house. Ninkwata na sente ninziwa sister wange. I got my money, I gave it to my sister. Wandimisize endimiro. We went to the garden. Okumala kuddamu namukubira essimu nimubuuza nangamba tombugutaniisa nze ndeka. She told me, don't pressurize me. Ng'omusajja yakugamba nti tonteeka ku pressure. Sister wange. Sister wange namuwa sente nga ndimisize ati mama wange yafa.
I thought that she was a good naye mu person. budde bw'okundimisiza okumukubira essimu ng'amugamba bamaze In the time of nangamba harvesting, tonteeka ku puresha told me don't pressurize me. ningamba kaye ningamba obangula eddagala ndinywe ninkubira sisita wange omulala nga nkaaba kati webaza mukama nebaza mukama n'abeera njaawo nga nsindikirako emitwalo 10. She sent me 100,000. Ekindi musumba The other thing, ndina omusajja naye amazeeko emirembe ate nanze mwagala omusajja agenda buli lunaku bw'agenda bw'adda he goes every day and najja comes wano back. olunaku gwa I came kansolingi here on counseling nga day. ngamba bba wange yansuula mu nju Telling- nongamba genda osiiba ennaku 6. Go and fight for ennaku 6 6 days. zibadde zitanaba kuggwawo pasita omusajja nankubira essimu saawa 11 He called me at nangamba nzijja told me ndagala ngoye ningamba gyendi najja waka nangamba njagala kuwumulamu nimugamba weebaako obuliri buubwo niyeebaka n'azuukuka n'ayambala n'agenda kukola naye pasita omusajja amazeeko emirembe mwagala bulo bava waka mpulira njagala n'okutabuka obwonko ate sikugamba mugagga. I love him so much. Whenever he leaves, I feel like getting crazy. bulwave wako yagala kutabuka bwongo mpulira njagala n'okwetuga sikugamba mugagga pasita ngo njagala sente naye mukozi avuga takisi z'abandi naye buli obumubuuza ekituma osula bweru kyekiki nga ngamba omugagga yangamba ngume ensula owuwe abone kumpa takisi nvuge naye buli obwagenda pasita mukubira essimu abadde agijjako naye ennaku ezinkoledde ekisiibo sinaba kukimala ngenda kukimala enkya naye mwagala zino ennaku mbadde mukubira essimu agikwata ate naye nga nkubira kati omulanga kitegeeza akwagala pasita toyagala ave waka nze njagala avewo ng'agenda kukola pasita naye si byakunteeka ku puresha n'ennyumba ng'atasasula ennyumba yani yiyo Who is the owner of the house? ennyumba twagipangisa ffena naye era kugipangisa tiyabeerawo oyagala abeerewo pasita oba olaba nazunga mu macaaki naye wano ndabye ngu wengenda kuwonera akubanze kujja wano nabeera ntalina tv nawulira abaniiba nga bagamba omufere wuuyo ng'aloga abantu ng'oyaloga nabbaawe ng'oba yayagala gende ng'agenda ningamba nanze kangendeyo bamulogo alogowa ng'akomewo ndowooza owulira kye nabagambye Guys, to hear what I told you. gwe buli wogere n'ogamba oyo gundi mulogo Whenever you say the other one is a oyo iluminati oyo agenda mu nnyanja oba onkolera akatale you're marketing me. gwolowooza oyonoona You think naye you're oba smiling? okola akatale kati You are wuuyo marketing. Now look bwe at that. yawulira nga bagamba mbu pasayiga mulogo She had them saying that he's asobola a witch, okulogera bbaawe that he can bewitch. kati naye ekyamuleeta wa So she came here. yajja ndoge She bbaawe came so that she can witch. ate kabeerere ddala mu kacupa ka And yesu let him be the nga buli father of kyoyogera Jesus. taddamu mu linnya And lya whatever you yesu say will not return again. God in bless Jesus you. Christ. Akuwa mukisa mukama. kiki olifa What tuweerabye is it that you cannot forget in your life? Amannya gange mpitibwa Nachumuli Fiona. I'm Nachumuli Fiona Nviiridde Mukono. from Mukono. Pastor najja wano eno n'ompa empeta. Pastor, I came and you gave me a ring. Bba wange twesikaŋŋana miguwa na miguwa. Ne kati yatandise okugula ebintu ebyokwanjula n'ate pastor. Engeri gye twali twajawukanamu naye. Kati nali nafunayo kaata omulala. Ate naye ayagala kujja waka. Kyokka nnina olubuto ate olw'omulala. Kati nkoze ntya pastor olw'empeta enfudde omulalu. The ring has just made me crazy. waliwo omwana omuwala eyajja A certain lady, she came. n'aŋŋamba abooluganda mukama She yeebazibwe told me, praise the Lord, Amen. brethren. Amen. paasa banneyiba bange Pastor, my neighbors, baali banjeeya mbu nadiba
They used to say that I failed to get a man. naye nebaza mukama bwe najja wano pasa n'onsabira But I thank the Lord when I came here, you prayed kati for me. baneiba beewuunya Now my neighbors are onze wondering. beewuunya batya I was like, what? pasa He told me, baneiba kati balaba you know, they look at me. abasajja nyingi zoono onaafuluma They see- onaayingira I bring- onaafuluma onaayingiza I bring kale my bannange body mukama shine. yeebazibwe Oh, thanks the Lord so much. akati noono naye Now the same thing is happening to her. otyo kati empeta kati ku bana ababiri kwe kuli nannyini lubuto olwo iye pastor ono atandise okugula ebintu iye One anti of them n'oli naye is the owner of the atandise okugula pregnancy. ebintu kati Everybody sibitegeera Kati is nawe saying byawo things now I don't tobitegeera. really understand. Both of them want me. kati gw'osinga kwagalaanya Now, ono who- atandise okugula ebintu nannyini lubuto oba oli omulala Who do you love most? njagala nannyini lubuto yatandise I okugula love the ebintu owner of the Ye, naye pregnancy. n'omulala atandise The okugula other one is ebintu. also showing care. bonna baagala kujja They Ye, all pastor. want her. kyogera muno muge nti tozanyisa Turn to empeta your neighbor and say, don't jump with the ring. kati nsabe saala ki Now, what prayer should I? Njagala nannyini lubuto y'abajja ewaka oli abireke oli abireke I ba want the owner of the pastor. pregnancy to come ogamba home. omukwatirwa n'ekisa You even Ye, feel pastor. pity for him. god bless you Mukama akuwa genda mukisa. kituukirye mu linnya lya Go, yesu it happens in the name. ki kyolifa What tuweerabidde is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? baŋŋamba mujja wa jjajja wange tosubwa pulogulaamu yo kikyolifa teweerabidde wano ku abs television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro